kati kagenda kufuka kabaddi ka kwebulankanya oba oli awo kiyinza ofuuka enkola kubanga nga bwe ngambe twali tutulabangako bantu balemererwa kusavinga oba kulemererwa kuwa wawabidde empapula kakati ku luno olwokuba nti twalaba ababaka babiri nga basigadde babadde bawakanyizibwa okunda kubadde kuwakanyizibwa ne basigalayo lwa nsonga nti beebuzaawo oba baagana okureceivinga empapula ne bagamba nti mbadde simanyi kumanya nti nno omusango mu kkooti ogwawaabirwa eyinza okufuuka enkola mu kulonda okujjawo emisango egijja kubanga abantu bakitegedde nti kakati bw'okola bwoti osobola okukola ki osobola okivaamu n'olwekyo kino kiyinza okufuuka enkola ey'abantu abawaabirwa weekweka nnaku 10 zokka eziragibwa mu mateeka weekweka nnaku 10 n'amasimu n'ogajjako oli n'agamba nti munoonyeza yonna n'essimu ze ezimanyikiddwa tezirika ate nga era n'essimu ne bwebeerako amateeka gagamba olina omulaba obimuwe mu buntu kaakati era simukubira simu nti oba kubimuweereza ku whatsapp n'olwekyo kyekimu ku nsonga ezo tulowooza nti oba oli awo kooti zaateeka olusozi lunene nnyo ku kye bayita personal service nti wadde etteeka kye ligamba naye etteeka era ligamba nti personal service esobola okuggibwawo singa omuntu akoze kyonna kyonna kyasobola n'alemerera okusaavinga omuntu nga bwe ngambye nti nze mundowooza yange omuntu kuba mubateeka tulowooza kibaita reasonable owa gy'osuubira okumunoonyeza omunoonyeza gy'asula oba gy'akolera bwakolemamu ebyo ebibiri kiba kizibu nnyo osogera mpapula z'amawulire okusaba kooti n'ekukkiriza bwekugaana kwa kati mu musango gwa honorable Nsereko ne Nyanzi friend oli yagenda mu kooti n'agamba n'aleeta ne print out ez'emirongooti nti nakuba n'essimu nga ndi kumpi n'amaka ge agasangibwa bwe gati print out y'omulongooti bwe gati ne bamugamba genda ku immigration oboga nti yafuluma oleete empapula eziraga nti yafuluma kweganda aba kooti yali etaddewo olusozi lw'amaanyi nnyo weewaawo omusango omulala gwali musango gwali musango gw'emityana gumanye mupi mityana weewaawo bakola apiiru bwensubira naye ensala yaago wagugoberera ensala nagisoma ensala y'omulamuzi Justice Emmanuel Baguma ensala yavaayo nga bwe yavaayo of course guli mu kooti nyinza obutayogera nnyo ku kyabujulizi naye nja kwogera ku nsala nga bwe yali omulamuzi endowooza yagamba nti waliwo okugulirira abalonzi kubanga waliwo mbu omuntu omu nga agenti yakwata ssente n'azigabira abantu ku gundi emu kwegamba waliwo kye tuyita substantiality test nti era gye yeesigamako ennyo ng'asala omusango gwe kubanga ye yagamba nti embeera ey'okugulirira ne bweba ebaddeemu ne baba baguliridde abalonzi 10 era ensala gyegamba ekyo ne baba baguliridde abalonzi 10 ng'oli awangudde ne margin oba enjawulo ya bululu 15,000 bane 10 abaguliriddwa baba boonoonye okulonda kwonna ye bwatu bwe interpretinga section yerabira eri eyakolebwa yali birigumu yagamba nti wadde okubba kwalimu mu kalulu naye tekiddisaamu kulonda tugijjukireyo teyaliyo era kooti tekize Supreme Court kooti ensukulu mu misango gya president gyonna egya 26, 211, 216 bazze bagiddiŋŋanya lunywe era ne high court kooti enkulu mu misango gy'ababaka bangi ekyogedde nnyo n'ogwa honorable Ssennyonyi ne Shumuku kooti era yakiggumiza negamba nti omuvuyo gwonna guteekwa okubanga gukosa results bwe guba gubaddemu naye mu kulonda guno ekitiibwa omulamuzi yalowooza ye yainterpretinga section n'agamba nti incident ya bribery yonna oba akantu konna ak'okugulirira kaba kawunoonye okulonda kwonna omusango ogwo guli ku appeal era katulinde abalamuzi naye ndowooza bwe tudda ku nsala ye nyini ndowooza singa omulamuzi Baguma yali asala emisango giri egyasookera ddala ndowooza singa buli kulonda tuddamu ne tulonda kubanga ensala yeeyo ate nayo yali nzibuzibu naye weewaawo embeera bwetyo bwe yali ku kulonda okw'emityana nga tuvudde emityana waliwo omusango gukyali mu kooti simanyi bwe tuyinza kugwogerako ensonga ya bijambiya Masaka simanyi oba tulina engeri gye tuyinza okugwogerako tusobola okugwogerako kubanga tewali bujulizi bwaleeteddwa
waliwo abantu abavunaaniddwa ku misango egyo egy'ab'ebijambiya abantu abamu basindi